dakika ziri bbiri ezimaze okuyita ku ssaawa essatu ez'ekiro ky'olunaku olwaliro programu ey'omunaala esuuse mu mwaka 2022 olwaliro olunaku z'omwezi musanvu omwezi gwa Gatonnya lunaku lwakutaano okuwaniriza ku BBS Telefayine yaffe nze Ssentongo Frederick Lugonvu bingi ebiri mu ggwanga Uganda ne mawanga ag'enjawulo Kazakhstan President Yasmatuse okubanga jibwako abekalakasi Russia n'amukago bamaze okubanga bayiwa y'abajasi 1225 okuzza embeera mu nteeko mu ggwanga erya Uganda omupango weguli obenteekateeka weziri abakirese bakirese okulaba nti oba oliawo tetwekanganga ne 226 bannayuganda tebalonze pulezidenti ng'ababaka be bagenda okubalondera pulezidenti bo gwe balowooza nti bannayuganda gwe bajja okubanga baagala ekyo bakirese naye bannayuganda bingi ebyogeddwa tulinde tulabe kigenda okubanga kiggukira naye tukyali ku nsonga y'omusajja mu basajja Adolf Hitler tukyamutunuulira obulamu bwe bwe yatambuliramu okutuusa obaoliawo lwe yafuuka omusajja ayogerwako ensi yonna Adolf Hitler ojja kwebuuza yaani gye twatandikira twatandikirayo njaga onaku olwaliro okwongera okwekenneenya obulamu bwe na butya bwafuuka omusajja emmekete mu ggwanga erya Bugirimaani eyazaalibwa mu ggwanga erya Austria Hungary ku lwaliro erya Austria tutandikira awo wenyine nga tukyatunuulira butya omusajja Adolf Hitler bwe yongera okubanga yeesesera eggwanga erya Bugirimaani abantu bangi basigala beebuuza nti omusajja ataali munnansi w'eggwanga erya Germany omusajja ataazaalibwa mu ggwanga lya Bugirimaani yazaalibwa mu Austria Hungary nakibategeeza naye atuuka atya okubanga afuuka ensonga ng'abantu bangi ababadde mu ggwanga erya Germany abantu bangi abakoze ebyafe mu ggwanga erya Germany naye nga bw'obuuza abantu 10 nti kintu ki oba muntu ki gw'omanyi mu Germany abasinga bagamba nti Adolf Hitler Germany ebadde n'abakulembeze ab'enjawulo ne Angela Merkel eyakavaako chancellor ow'eggwanga eryo Adolf Hitler yavaako emyaka n'emyaka emabega amusinga ettutumu akasajja kaakola ebyafaayo byako ne kagenda okuvaako nga kutuusa ku lwaliro tewali yali ataddewo byafaayo ng'omusajja Adolf Hitler bye yassaawo twagenda okumaliriza nga tuyingidde omwaka 1932 nagamba nti Adolf Hitler ng'amaze okwejjako obutuuzi bw'eggwanga erya Austria asobole okubanga abukala mu ggwanga erya Bugirimaani Germany yalwawo okumuwa obutuuze ekyaganya Germany okumuwa obutuuze okubanga yali emaze okumulozaako n'ebikolwa bye ng'ebitegede amawanga ebibiina ebyenjawulo n'abakulembeze abaaliko mu kaseera ako nga batandise okuloza obusagwa bwe nga balaba nti singa omusajja ono amala n'abukala mu byobufuzi byaffe ajja kuba kaguba weegoge omusajja ono afuna atya obutuuze era emyaka gyatambula awo wonna nga Adolf Hitler talina butuuze bwa ggwanga lya Germany nga talina butuuze bwa ggwanga lya Austria era akaseera katuuka nga bagenda kumudipootinga neebuuza nga bagenda mmusuula wa nga bagamba tumutwale mu Austria gye yavanga ne Austria nga temutuleetera lwaki temumagala nti apo yatuvaako dda takyalina butuuze bwaffe nga ye mbeera eriwo kati nga 25 omwezi gwali gwakubiri omwaka 1932 waliwo yali minisita ow'ensonga ez'omunda musozi lya Brunswick nambagamba manyiddwa nga Dietrich Kreds atuuka yali wa kibiina kya Nazi Party nga Adolf Hitler mwava okitegera kati ng'omusajja abali waggulu omukulembeze w'ekibiina kyabwe ssentebe w'ekibiina kyabwe talina butuuze ate mu ggwanga eryo kati nkigereze ntya njagala otunuulire mu ggwanga erya Uganda ekibiira kati kikkiriza ekiwo ekisinga amaanyi opposition obakyagala oba tokyagala National Unity Platform nope kati kitwale nga nope kyekibiina ekiriko nope okubanga kyekibiina ekiriko naye ng'ate omukulembeze waakyo talina butuuze mu Uganda kati nga gavumenti eri mu buyinza egamba nti tumudipootinge tufune gye tumusuula tumuzza ewaabwe kaakati nga mu kibiina kya nupu mulimu basennyonyi mulimu bahirale kiyaga mulimu bakayemba solo bahona ali babo nga bobawulira olredi nga bo bali mu gavumenti naye ng'ate bakibiina eno n'omusajja Kregs bwe yali nga Nazi Party teri mu gavumenti naye wadde teri mu gavumenti naye yali y'amaanyi kati nga balaba omusajja waabwe essaawa yonna bagenda kumukasuka bamufulumya eggwanga ate okufulumya Adolf Hitler mu ggwanga erya Germany Nazi Party yali esaanawo ntegeerekeka omusajja Dietrich Kreds yakola yali minisita w'ensonga ez'omunda mu nsansi lya Brunswick ng'akwata Adolf Hitler mulonda nga administrator owa delegation ey'essaza eryo ontegeere bulungi tukitwale nti omukulu Matthias Mpuuga Nsambo y'abakojja wange ne mumugerezaako kitwale nti yatwala Masaka
ntegerekeka yatwala Masaka. Kakati mu Masaka gyatwala omukulembeze we ate nga talina butuuze. Kyakola mu kubanga talina butuuze, waliwo delegation eva Masaka gye Kampala alonda omusajja wa Buganti kulembyamu. Naye kyeyakola Clegg alonda Adolf Hitler okulebera delegation egenda okuva Brunswick esobole okujja e Berlin. Kakati bw'alonda omusajja ono okubanga yagenda okukulemberamu, kino kwagala butayagala okulemberamu obukulembeze delegation eno kyali kimufuula omutuuze wa Brunswick. Kati bw'afuuka omutuuze wa Brunswick, tosobola kuba mutuuze w'e Masaka, tosobola kuba munnansi wa Masaka nga tuli munnansi wa Uganda. Tuve kuba nabaga nti wadde Kampala teri mu Buganda ni wankubadde eri mu Buganda, mulimu ebintu byetugeraageranye by'ekyowumba tuutu. Tosobola kuba mutuuze wa Masaka ate nga tuli mutuuze wa Uganda. Kakati nabo kye bamukolera kyekyo, akasajja kano kaafumba ekintu ne kamugamba nti ŋŋenda kulonda okulembera delegation egenda okugenda Bali ntyo nzikiriza. Kakati kino kyali kimufuula omutuuze wa Brunswick. Kati bw'afuuka omutuuze w'ekitundu ekyo ate nga Brunswick eri mu ggwanga erya Bugirimaani, automatikali yali afuuka omutuuze wa Germany. Era kye baakola, naye kyali kimumisa obutuuze nga bategedde nti agenda kuvuganya Hindenburg mu kalulu k'obwa pulezidenti akali 1932 akaliwo. Kati nga bagamba akasajja kano kamaanyi tetukawa obutuuze. Politics yava dda. Era ekyadileyingisa nga banoonya basobola okumusuula, era babakulema kumugamba nti genda wano. Baba omusajja oli Clegg yakikola February 1932 nga tweteekerateekera akawulu ak'obwa pulezidenti era ak'omwaka ogwo gwennyini 1932 mu lwokaano nga muliwo Hindenburg okuvuganya kwa pulezidenti. Omusajja ono Adolf Hitler atuuka okunoonya akalulu ennaku z'omwezi zaali nga 27 January 1932 awo wenna nga talina butuuze. Ng'akalulu akanoonya naye ng'abasajja gati byonna bikole naye tetukumanyi nga mutuuze waffe. Era waliwo mbeera ya kafansonyi gavumenti enaagamba etya, era mulayimu kasuka kati ng'abavuganya naye ng'abasajja bali bagenda kikola. Kati atuukirira ayogera ne kilaabu y'abannamakolero abagamba enteekateeka zange za kulaba ng'eggwanga lyaffe erya Germany lifuuka eggwanga erisinga ku lukalu lwa Bulaaya n'okusinga mu nsi yonna mu makolero. Era kino kyamuwanguza obuwagizi bungi nnyo mu bannamakolero. Kigambibwa nti n'ensimbi ezimu ku ze yafuna yazijjanga mu bannamakolero. Hindenburg okusinga obuwagizi yali abulina mpaka mu ekereziya Katolika, nga bulina mu bannarepublican n'aba social democrats, ng'oli atunulidde bano abakola emirimu gya bulijjo bannamakolero bano bajinazi woteri abo nga basinza okutunulira. Era Adolf Hitler wano yali musajja ki eyanoonyezanga akalumu nnyonyi kubaka bapa? Yali ani mama? Yali Masaka ewaffe ewengo, yali mukulu wali mpuma nsambu, yali mwami nsambu ng'akalulu akanoonyezi yali avuganya ku kifo kyawe, ali mpuma nsambu hunalebu n'anoonya akalumu nnyonyi. Kakati n'ono Adolf Hitler mu myaka egyo 1932 yafuuka munnabyabufuzi okweyambisa ennyonyi okubanga anoonya akalulu. Ojja kwebuza ssente ng'azijjawa? Nagambye yali amaze okukola omukwano ne bannamakolero, era yatambuliranga mu nnyonyi okuva kampeyini lwe zaatandika okutuusa lwe zaggwa nga Adolf Hitler atambulira mu nnyonyi. Akasajja kano kajja kazi kachansala ow'eggwanga erya Bugirimaani. Bannabyabufuzi abali influential babiri by then kwaliko Franz von Papen. Franz von Papen waliwo omulala bamuyitanga Alfred Hugenberg. Kati bano beegatta ne ba industrialists ab'enjawulo, bannamakolero beegatta ne ba businessmen ab'enjawulo, bawandiika ebbaluwa ennamba bw'eti ku lupapula lwa Peak Fair. Simanyi oba n'ebweru baziyita Peak Fair, naye ezo enjeru olumasamasanga ennyange. Bawandiikira President Hindenburg bamugamba ki? Hugenberg ne bannabyafuna ab'enjawulo bawandiikira Hindenburg bamugamba londa Adolf Hitler ku bwa chancellor. Ojja kwebuuza kyali kitya? Olw'okuba teyandikyagadde, nga bw'omanyi omuntu gwe bavuganyiza mweyogeredde amafuukule mukoze ki? Naye olw'okuba nti pressure yali y'amaanyi ate ng'abasajja bali baali bamanyi bannabyabufuzi ne bannamakolero bennyini nga baga nti oyo gwe twagala gw'oba otulondera, teyalina kyakkola n'amulonda. Bw'amulonda
wadenga si ekibina kye kya nazipite si kye kyaina majority kati ono amala akasera kali katono ngakulembera omukago gwa nazipate mukase omukago ogwa government mukasera ako government gibali bakoze coalition yabwe yalimu nazipate ekibina kye kiyaina eranga nazipate yaina ebife bingi mu parliament ababaka abangi ekibina ekirala kyali kibina kya Alfred Hugenberg yali asikiriza Hindenburg okulonda Alfred Hugenberg yaina ekibina kye ekya German National People's Party DNVP ontegera kati ngebyo ebibiina bakoze omukago gwabwe babiri ne batondawo gavumenti eyaabwe naye ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogwagatonya omwaka 1993 kabineeti empya erayizibwa kabineeti balyayiza mu yafeesi ya president mu ggwanga eryo erya Germany mu kulayizibwa ekibiina kya nazipate jukira nti balina okwegabanya ebifo ebyenjawulo nazipate egabanya ebifo ne German National People's Party kubanga bali bakoze coalition kati nazipate efuna ebifo bisatu ku bifo bisatu byeyafuna efuna ekya Adolf Hitler nga chancellor bwefuna ekya Adolf Hitler nga chancellor efuna ekifo ekya minister w'ensonga ez'omunda ekyo kyaweebwa Hillman Flick efuna ekifo eky'omunda mu Prussia oba minister w'omunda mu Prussia kino kyaweebwa omusajja Hermann Göring'i bakimukwasa eyo netumanya nti Adolf Hitler amaze okukwata ebifo bye bisatu tutuuka akaseera nga wadde abasajja baamwesiga era nga bagamba nti yegogo tutunuulira agenda okutuyamba okutambuza eggwanga lyaffe wadde nga banna ab'enjawulo balina enteekateeka ezitali zimu ze bagamba nti fenna tuli ku ludda luvuganya gavumenti tukole bwe tuli bwe tuti Adolf Hitler nga chancellor yatuuka akaseera nga ayagala kukola bibye yatuuka akaseera nga ayagala kuzimba nazipate nga talina kibiina kirala kigivuganya nga n'ekibiina kinne bwe baakola omukago takyayagala babeere ku peegi yemu aa era akaseera katuuka nga meetings ezitali zimu Adolf Hitler agenda okujja nga bamaze ddogena mu kokasi yaabwe nga nazipate nga bye baleeta mu baana abalala babeera baabisazeewo dda naye akaseera katuuka olw'okuba yali ayagala azimbe nazipate nga kibiina kinnantawunyikamu nga kibiina kinnantemunkolerwako yasaba president Hindenburg n'amugamba tegeka akalulu akalala ontegeera amaze okulya obwa chancellor wandisuubidde nti agenda tambuza gavumenti emyaka gye baluŋŋamizza nti genda tambulanga myaka bwegiti wabula teyakikola mu mwezi ogwokusatu nga gutandika yagamba president Hindenburg nti nze nga chancellor mbadde nkuwandikira nga nkutegeeza tegeka akalulu akalala tufune gavumenti etali ya kipooli era tuba tuteekateeka akalulu ak'eggwanga erya Bugirimaani tujjukira nga 27 February omwaka 1933 paalamenti y'eggwanga erya Germany baagiteekera omuliro ojja kwebuuza neyajyokya amawulire agasooka okufuluma okwalidde minisita Gurinji yali ayogera ng'agamba nti abakomyunisiti bandibanga be bajokeza n'enteekateeka zaabwe lwaki bogera lwaki ayogera kino n'abalala kubanga mu muliro okujja mu paalamenti eno basangamu omukomyunisiti Marinus van der Rubbe nga mwali oba y'omu ku bakaawonawo ne bagamba nti bwe kiba ekyo abadde anonyeemu ki abalala baatuka ne bakikomyawo ne bagamba byonna mubyogera ne nazipate ya Adolf Hitler yandiba erina omupango nga yeeyokereza paalamenti eno nebwe Hitler wali omumanyi oluvannyuma ne bijja nga bitambula naye embeera eyaliwo ne propaganda eyakolebwa nazipate kyeyassaawo bano bakoze kino bano bakoze kino kyayongera okuzimba nazipate mu bantu kyayongera okukyaya ebibiina ebirala era tujjukira nti mu kaseera ako nga bamaze okulumira Adolf Hitler wali omumanyi wamumanya kamukunyumize yali musajja aseka wano naye nga munkota aine muntu yali musajja akusekera n'akyuka natunulira amulye mabega nga mmaze n'okuseka n'okushekinga engalo naye ng'agamba amulye mabega nti wembirawo kikube sasa ye Adolf Hitler era kigambibwa nti paalamenti baagyeyokera abanazi ne balumiriza Germany Communist Party nga beesigama ku musajja van der Rubbe ndabaga nti olw'okuba wa kibiina kiri ekya Germany Communist Party PD yandibanga be bali emabega wa kino era kye baakola buuza kyali ki ng'akasajja kamaze okubiraba
parliament bajjo kya mu February mu March ne kagamba tegeko okulonda okulala. Ekimu ku bibiina ebyali mbabo by'omutwe kye kino German Communist Party n'akiwera. Teyakoma ku kukiwera. Bammemba baakyo yakinyiga bammemba baakyo abali mu 14 n'abakwata. Ekitegeeza kyali tekikyalina maanyi. Ayingira akalunga yalimu ow'amaanyi. Ng'ovudde ku ekyo batuuka akaseera nga batambulira ku propaganda, nga batambulira ku violence, buvuyo. Nga benyini beyo kile moto kasa wene bagamba ba German Communist Party bakuokeza. Ati ne barumba ya kisi za German Communist Party na kone basocha. Nga wakira kumwacha. Ne bakwata moto ke muku yaba na abu. Ne bajocha. Ne baganti bano sibalala. Tusanzeo ne baji ya oba bendera ya German Communist Party bebatocha. Ne barumba ya kisi nga mukanga. Nibaziteekera omuliro. Kino kyayongera okuzimba Nazi Party kubanga yayina favor mu bantu by then. Kankomewo kati ni myaka ndekeekako obulango.